Abakwate kuliko Kavulu Abubeka, Sebastian Sajabi makanike wachiseka, Seruwaji Chaliso mchenjaji mchipoka chenina galama, Sechitenja Muhammad ya kwela mkateka sentibali kudembe ni muna majia ya ganyuka, Lieutenant Matofu Henry kwela mchitongole cha eso. Mudu zino zisangiddwa nga zikuliddwa mchinye chasimibwa mchiyungo, nga chazimbibwa kechiyumbo musule nkoko. Omu kubakwata badateke mundu zino, Seruwaji asuse kwegana bane. Ate oluvanyuma kiriza nti mundu zino, bweza muleterwa te asoa kuzitegera kubanga, bamugamba nti bintu bya fande. Fande. Oluvanyuma Sekitenja ategeeza nti ye mugenye nga yavudde Gomba era yazze kulaba kitaawe omuto. Omu ku bakwate kyokka oluvannyuma ategeeza nti emmundu ebbire baazijja ku poliisi e Nakifuma. Mukama Katonda anganze ndi fala nnyo ya rabbi. Kati okujijjayo wajja wafunikirwayo emmundu endala bbiri. Zo mwazijjawa. Mwazijjawa emmundu endala bbiri. Zino ze mwalumba ku poliisi ye Nakifuma. Yogera. Ezo zava ku poliisi. Eyawa. Ye Kavule bakira asaba Katonda nga ayita mu kusomeddwa era n'alumiriza nti ebintu byonna bya fande. Allahu akbar walillahi walhamdu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mundu mwazijja. Ono yazileta. Ono yazileta. Yazijjawo ye abagamba yazijjawo. Yasoka kuleeta emu. Zajja n'agikima ngeri na mmangeri. Owulira. Mani yo simunaize sikyali mayo. Owulira. Napangisa ennimiro yeewala jangu okima ekintu kyo. Bwe n'agikima bwe yadda yaleeta bbiri. Owulira bali baveeko. Ziwera satu. Oluvannyuma bateekeddwa okabanga lya poliisi ne baleetebwa ku CPS. Bwe basinkanidde omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriano Andrew Felix Kaweese n'abasuubira kajojoji w'ebibuuzo. Okuyimba natandika okuyimba mu 2005 naye nga biganye noonya ssente zibwe zinina abaana. Mwewino gye neetikira ne nkuma okuba omukaaga ne nzira ku bbalaza abaana bange n'omukazi wange bali wali waggulu eggomba. Mu ngeri emu poliisi mu Kampala ekoze ekikwekweto mwekwatidde emmundu ekika kya AK-47 n'amasasi agasukka mu nsanve era nga bino bisangiddwa mu kifo ekiwummulirwamu ekyali azze ekisangibwa e Rubaga ku luguudo lwa Namirembe. Akulira ekifo kino asangiddwa ne sitampu za LC ez'ebifo eby'enjawulo omubadde Lungujja ne Nateete era nga kino kyeyongedde okulaga poliisi nti y'omu ku bantu be yabadde banoonya ku bikwatagana n'emmundu ezabbibwa ku poliisi e Naggalama. Bokede TV yogereko n'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriano Ibini Senkombe n'akakasisa okukwatibwa kw'abantu bano nti bamu ku batta abasirikale b'e Naggalama ng'abakulira abadde makanika mu katereke wa Kiseka. N'emmundu ne tuzikwata ssatu ne tuzula nga bbiri ku zino ze mmundu ze banyaga ku poliisi yaffe e Nakifuma ne bakuba abasirikale baffe amasasi abalumizi b'ensuso nga ne wenjogera bakyali mu ddwaliro endala tukyanoonyereza zinepuli gye bazijja. Bange ndala tukisudde lwaleero Rubaga naye ebadde ekozesebwa mu muze gwe gumu. Emmundu zino ezikwatiddwa zonna za kika kya SMG nga zikozesebwa bitongole bya kwerinda. Obedi Lutale ne Habati Kavuma be bakusakidde eggulo lino Club Kede TV.